Yesu yebaza mu Luganda. Hallelujah. Twebaza Katonda kulwa kaseera kano Mukama katuwadde. Nate nga tugenda okugabana ku kigambo kya Katonda mu linnya la Mukama waffe Yesu. Nebaza Mukama abawadde ekisa abaana ba Katonda abali mu kusiiba mu kunoonya Mukama. Leka ekisa kya Mukama kyeyongere mu linnya la Mukama waffe Yesu. Manyi Mukama ayina omulimu gw'akola. Atwongerayo mu maanyi. Eggwanga alitadde mu mukono gwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Mukama waffe Yesu yebaza Oluganda. Yeah, nebaza Mukama kulwa kaseera kano waliwo ekigambo kye tugenda okubeera nga tugabanako. We are going to look at the mysteries that opens for us into the holy of the holies. Oba ekimu ku byama, ebimu ku byama bingi naye leero tugenda okubeera nga tutunuulira ebyama nga bibiri. Mukama waffe Yesu yebaza Oluganda. Ebitugulirawo okuyingira watukuvu wa watukuvu bwetyo ne tusobola okufuna ekyokuddamu okuva eri Katonda. Mukama waffe Yesu yebaza Oluganda. Waliwo ebintu bingi bye tukola naye nga oluusi tubikolera mu butamanya nti okuyingira mu maanyi g'ekintu kyonna eky'obwa Katonda bw'okikola ng'okikolera mu kumanya kikuyamba obeera okikolera mu mafuta ag'enjawulo ne mu maanyi ag'enjawulo. Mukama waffe Yesu yebaza Oluganda. Yesu yava agamba batume be n'abagamba nti munaamanya amazima n'amazima gana abafuula ab'eddembe. Yesu yebazibwe. Kale katusabe. Kitange nkwebaza gwe Katonda w'amaanyi Mukama gwe Kabaka obuyinza ye gwe Katonda atenkanika. Wayogera mu kigambo ky'Omukama n'ogamba nti mumpite oba mpita nange nakuyitaba ne nkuleka ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Nkwebaza Kristo Mukama kubanga osize ekisa ky'Omukama okututwala ebuziba Kabaka w'abakabaka eri ekyama ky'ekigambo ky'Omukama. Era Mukama nkwebaza ku lw'ekisa ky'otuwadde Kabaka w'abakabaka okusobola okumanya ekkubo erituutuusa watukuvu watukuvu mu linnya la Yesu Kristo Mudalisi. Nzikiriza Mukama nti omukazi n'omusajja agenda okutegeera bino ayi Katonda wange bigenda kumwongera mu maanyi, bigenda kwongera okumukoleeza, bigenda kwongera Mukama okumuyimusa mu mwoyo bw'ati asobole okubeera omuwanguzi n'okukirawo mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Tumamu. Kyenvanyaniza mwe mutukuvu jangu otutwale buziba, jangu oyongere okugana obulamu bwaffe, jangu otugaziize ekigambo kino Mukama mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Tumamu. Webale Mukama, webale Yesu. Yesu yebaza Buganda. Bayibuli yogedde n'egamba bwe tusoma tugenda kutandikira mu Bakolinso ekyokubiri essuula ya kumi olunyi lwa kusatu lugambye, though we walk in the flesh we do not war according to the flesh, for the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Mukama waffe Yesu yebaza Buganda. Mukama atulaze nti ebyokulwanyisa by'entalo zaffe abaana ba Katonda si bya mubiri na musaayi, naye ebyokulwanyisa by'entalo zaffe bya mwoyo. Yesu yebaza Buganda. N'omulabe waffe atulumba tatulumbira mu mubiri na musaayi, newankubadde oluusi nga tulaba entalo nga zigolokose mu mubiri ne mu musaayi, naye entalo zino si we ziba zitandikidde. Waliwo ekifo we bapulaningira entalo. Mukama waffe Yesu yebaza Buganda. Ekifo kino gye bapulaningira entalo kya mwoyo, n'ekifo obuwanguzi bwaffe gye bubeera pulandi nakyo kya mwoyo. Ebyokulwanyisa ebigolokoka okutulumba bya mwoyo, so ne bye tulina okukozesa ate okusobola okuteeka omulabe wansi. Mukama waffe Yesu yebaza Buganda. Ebyokulwanyisa bino nabyo bya mwoyo. So kyavudde Uganda agamba nti newankubadde nga tuli mu mubiri, naye ekyokuddamu kyaffe tekiri mu mubiri. Mukama waffe Yesu yebaza Buganda. Ekyokuddamu kyaffe kiri mu mwoyo. Mukama waffe Yesu yebaza. So waliwo ebintu Mukama bye yatuwa ku nsi, ng'ebintu bino bituyamba okufuluma mu mubiri, bituyamba okufuluma mu mubiri. Bwe tufuluma mu mubiri ne tuyingira mu mwoyo, lutandika okukolagana n'obwakabaka bwaffe obw'omwoyo okusobola okuzikiriza obwakabaka bw'omubi obw'omwoyo newankubadde nga bulabika ng'obubeera bugolokokedde mu mubiri. Yesu yebaza Luganda. Okugeza, basobola okukuloopa ku poliisi, wasobola okubeerawo omusango ogukutwaza ku poliisi, olinga alina bya pulaani era byapanze. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Naye nga ku poliisi gy'ogenze, abasirikale bonna buli muntu yenna yayambaziddwa dda. Oluusi nga baakuloga ne bakusindika mu mwoyo gw'okukusibaasiba.
Yesu yabaza Luganda nga kino baki ku programingira mu mwoyo kakati golaba basirikale okubeegayirira n'okola byonna nga mwana wato tebakuwuliriza. Yesu yabaza Luganda lwaki tebakuwuliriza? Kubanga bano ba mubiri n'ekiri mu kuba kontrolinga bo bennyini nyini tebakimanyi, tebayina knowledge ya kiki kigenda mu maaso mu mwoyo, naye nabo beesangirawo nga tosaana kusaasirwa beesangirawo nga tebasobola kuwuliriza newankubadde mwana wattu ng'ensonga yate esobola okubeera nga ggwe mutuufu. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda era abantu bangi bali mu makomera si lwakuba nti balina okubeerayo, naye nga kyali puroguraamu di mu mwoyo omuntu ono okuyingira mu kkomera. Yesu yebazi abaana bakonda buli kyonna kyonna ekiri ku nsi kuno tuyina solution ng'abaana ba Katonda okusobola okukikyusa lwakuba nti obuzibu buli bumu nti tetumanyi maanyi ge tuyina n'ebimu ku by'okulwanyisa Mukama byeyatuwa oba byeyatuwa okukola tetumanyi mugaso gwabyo. Yesu yabaza Luganda tugenda kusooka okwogera ku kyama ky'okusaba. Okusaba kiki ekibeerawo omwana wa Katonda buli lwayingira mu kusaba? Mukama waffe Yesu yabaza Luganda okusaba kukonsistinga ebintu bingi. Okusaba kulimu okusinza. Yesu yabaza Luganda n'osooka oyingira mu kusinza. Okusaba kulimu akaseera k'okwenenya. Yesu yabaza Luganda okusaba kulimu akaseera k'okukoowoola Katonda n'okumusaba akole. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda okuwaayo omugugu ogwo gubadde mu maaso oba okuwaayo ensonga eyo ebadde mu maaso. Amina. Mu kaseera ako bwe tumala okuwaayo ebyo ate ne tugolokoka okulwana entalo okumenyamenya emirimu n'emipango gy'abalabe baffe. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda ekyo nga kiwedde ate ne tuyingira mu kwebaza Katonda. Haleluya. Naye kyama ki ekiri mu kusaba era kiki ekibaawo omwana wa Katonda bw'agolokoka okusaba? Haleluya. Njagala kino kikukoleza omwana wa Katonda mu kusaba. Bwe tugolokoka okusaba oba bwe tuteekateeka emmeeme zaffe okusaba, okusaba kikolwa si kya mubiri naye okusaba kikolwa kya mwoyo. Ky'ova olaba osobola okwogerera ne munyumiza essaawa nga ttaano naye ate okusabira essaawa ettaano si kyangu. Lwaki munyumiza essaawa ettaano? Nti we mubeera nga muli mu kunyumya mubeera comfortable mu mubiri. Yesu yabaza Luganda naye bwe mubeera nga buli lw'ogolokoka okusaba omubiri gwo gwawukana n'omwoyo gwo newankubadde nga gwe weewulira ng'oba nti w'oli, naye bwe tugolokoka okusaba omubiri gwaffe gwawukana n'omwoyo ne guyingira mu reemu ey'omwoyo. Omwoyo guyingira mu reemu ey'omwoyo. Yesu yabaza Luganda kyetwandiise guva mu bulamu buno obw'ensi ne gugenda mu ggulu in the heavenly places. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda kati omwoyo guno bwe gutuuka mu bifo bino ebya waggulu, Yesu yabaza Luganda gusooka mu kifo eky'okunaazibwa eky'okutukuzibwa. Bwe gumala okutukuzibwa keka akaseera nga tumaze okusinza tuli mu separation wakati w'omubiri n'omwoyo, wakati mu kusinza Mukama osaanidde oli Katonda w'amaanyi, Mukama gwe Katonda omukulu tewenkanika. Yesu yabaza Luganda okusinza kuno kuba kututeekateeka nga kutukomya yonna gye tubadde tusaasaanidde, kutukomya yonna mu butali butuukirivu mu mpita mbi mu kusoberwa kwonna kwonna okw'obulamu. Kakati tugenda okuyingira mu kusinza okiwulira nga ddala okusinza osinziza Mukama kati ng'akaseera kakwenenya kakwetukuza. Yesu yabaza Luganda n'oyingira mu kwetukuza n'oyingira mu kukaabirira Katonda wakati omwana wa Katonda ng'oyita omusaayi. Ekyo puroguraamu eyo oba omulimu ogwo bamalayika be babeera bagukola ku bulamu bwo. Yesu yabaza Luganda wali mu kifo ekitukuvu awatukuvu awali ebyokulwanyisa byaffe awali ebyokuddamu ku command center bamalayika we basitukira okujja okulwana. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda awo tuyingirawo nga tumaze okutukuzibwa, tuyingirawo nga tumaze okwenenya. Kyovula bantu bw'oyingira mu kusaba, Yesu yabaza Luganda n'otenenya n'otakaabirira Katonda kwenenya ng'omaze okusinza, waliwo w'otasobola. Essaala yo ebeera limited. Yesu yabaza Luganda olunaku lwaliromu twali tuli mu kusaba. Yesu yabaza Luganda bwe twava mu kusinza nalumbirawo. Yesu yabaza Luganda ne nnumbirawo naniko okukoowoola ebyokulwanyisa eby'omwoyo, naniko okuyita ejje, naniko okulumba, naye nga ndaba mu maaso ga nga waliwo ekitala. Ekitala kino nga kikankana, ekitala kino kya musaayi. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda ekitala kino kya musaayi nga ndaba kye kirina okukola naye nga tekigenda.
ekitegeza waliwo process jenabuse Yesu wa Uganda ya kumala kukoma o okwetukuza okukola omusayi gwa Yesu mukama fe Yesu Uganda olutalo olw'omwoyo ne rutandika kanayotandika okubera effectiveness mukulwana. Haleluya. So betumala okusaba, betumala okusinza mukama, ntuingira mukwetukuza. Bino byonna byonnaolaba nga abikolera wano ku nsi. Naye omwoyo guguba gwavuddewo dda nga gwagenze dda in the heavenly realm. Guli mu biferia, guli tugambe nti guli mu guru. Yesu yabaza Uganda, guli mu guru. Naye gusokera mu kunazibwa. Nga bulaba nti kabona before nga tannaba kuyingira mu watukuvu wa watukuvu yasookanga kwetukuza n'awaayo saddaaka y'okwetukuza. Praise be to God that Jesus paid that price. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, omusayo gulutukuza gwe musayi gwa Yesu. Haleluya. Wakati omwana wa Katonda bw'amala okwetukuza, Yesu yabaza Uganda, agulirwawo kati okuyingira. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, agulirwawo okuyingira awatukuvu awatukuvu, agulirwawo okuyingira mu kifo kiri kubanga fe tuli bakabona ba mukama. Ekyatwalanga bakabona wali awatukuvu awatukuvu kwe kujjayo solution. Mukama fe Yesu yabaza Uganda eri abana ba Isirayiri, era kabona bwe yayingiranga yafulumanga ne solution. Yayingiranga kulwabala, yayingiranga kulwe 10 na 10, yayingiranga kulwa Isirayiri, era yavangayo ne message yaberanga evudde mu kubeerawo kwa mukama. Yesu yabaza Uganda. Haleluya. Chovula banga Bible eyogera negamba butusoma Second Chronicles sura ya 7:14 na gamba, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land. Abantu banga abayitiddwa erinnya lyange, these are the priests. Mukama fe Yesu Uganda, lino lyeje lyabakabona mukama lyayogerako. Yesu yabaza Uganda erituuka mu maaso ga mukama. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, mukama n'alikozesa oba n'ali wa solution egenda okuleeta okuwona eri ensi. Simanyi bwe mwana wa Katonda tuli fena. Yesu yabaza Uganda, naye agambye nti ejje lino nga ligenda okuyingira mu maaso ga mukama lino okusooka okwehambulinga ne lisaba. Yesu yabaza Uganda, okwehambuli if they humble themselves, this is offering the sacrifice. We praise God. Tumuyimusane, tumugati tusanide mukama. Na yegwe Katonda asanide. We are humbling ourselves. Mukama fe tusobola. Na yegwe Katonda sobola. Gwe Katonda omukuru. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, agamba nerichuka. Okuva makubo gali ama vine rienenya. Yesu yabaza Uganda, bakabona baiba soko okwenenya. Nebenenya, nebasaba, bagenda kusonyiwe bibi byabwe. Era ekigenda okuva mu kusonyiwe bibi byabwe kwe kutuuka wali awali ekyokuddamu. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, then ensi yabwe nesobola okubeera ng'ewonyezebwa. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, kati ekyokuddamu abaana bakona kirimu fe. Bulo tugolokoka okusaba, tuba tugolokosa okuyingira watukuvu wa watukuvu, so that we come up with a solution. Tukomewo n'ekyokuddamu. Mukama fe Yesu Uganda, kyovula abantu kibi nnyo abaana ba Katonda okubeera nga basaba selfish prayers, obusaalasaala buno obwabwe obubagasa bo n'ennyumba zaabwe. Omwana mukama oyina okubeera ng'oli mugazi mu kusaba, omutima gwo nga mugazi mu kusaba, n'omanya nti ne bwe mpanika bwanisi mikono kusinza, mpanise ku lw'10 na 10. Waliwo abatasobola kuwanika mikono gyabwe kusinza, waliwo abatasobola kuwanika mikono gyabwe kusaba. Yesu yabaza Uganda, ekikolwa ky'okwenenya ky'oli mu kukola, gw'oli mu kwenenya olaba ng'ayinenya ku lw'ebibi. Mukama fe Yesu yabaza Uganda, naye ekikolwa ekyo ky'okwenenya ky'oli mu kukola, weenenya ku lw'10 na 10, okusonyiibwako kugenda kuleeta healing to thousands and thousands of people. Mukama fe Yesu yabaza Uganda. So abaana ba Katonda, mukama fe Yesu yabaza Uganda, bwe tuyingira mu kikolwa kino eky'okusaba, tufuluma mu mubiri. Bwe tufuluma mu mubiri, tugenda mu bifo bya waggulu, tugenda mu ggulu. Yesu yabaza Uganda, mu kifo ekya watukuvu wa watukuvu, tutuukira mu kifo we tunaazibwa, then ne tuyingira mu kifo kiri. Ekifo kiri we tuyingira we wava command. Bwe tutuuka mu kifo ekyo, twambala obuyinza.
Yesu yabaza Luganda, twambala obuyinza, obuyinza bwa kitaffe buba mu bulamu bwaffe. Yesu yabaza Luganda, amaanyi ga Katonda gabaawo. Tuba availed to different kinds of weapons. Era bobera osaba, osobola okujjirwa ebyokulwanyisa byonna, kuba kati ekifo ky'olimu kirimu buli kyakulwanyisa ekisobola okuzikiriza omulabe. Bogamba nti muliro gwe guba gukka, omuliro gwaka. Bogamba nti kitala, ekitala kibaawo. Bogamba nti laddu, laddu ebaawo. Begaba mayinja ga muliro, bwe kiba kyonna ky'olowoozaako kazibeere miiza ero buli kimu kyonna kyonna kibeerawo oba omaze okuyingira watukuvu awatukuvu Mukama waffe Yesu Luganda oba omaze okuyingira mu kifo obuwanguzi bwaffe abaana ba Katonda we buli Haleluya so ekyo kyekimu ku kyama ekiri mu kusaba Yesu yabaza Luganda bwe tubeera nga tweyongeddeyo tugende tulabe abayingira mu kusaba ne batandika okukolagana with the supernatural power Yesu yabaza Luganda Abotoyo ngire ntugenda mbikola wabatume sura ya 12 olunyiri wa 5. Yesu yebazebe 12 olunyiri wa 5 ne tusoma Bible yogani gama nti Peter was therefore kept in prison but constant prayer was offered to God for him by the church. And when Herod was about to bring him out that night Peter was sleeping bound with two chains between two soldiers and the guards before the door were keeping the prison now behold an angel of the Lord stood by him and the light shone in the prison and he struck Peter on the side and raised him up saying arise quickly and this chain fell His chains fell from his hands. Then the angel said to him, "Guard yourself and tie your sandals." And he said, and he did this, and so he did. And he said to him, "Put on your garment and follow me." So he went out and followed him, and did not know that what was done by the angel was real, but he thought he was seeing a vision. When they were past the first and the second guard post, they came to the iron gate and that leads to the city, which opened to them of its own accord. And they went out and went down one street, and immediately the angel departed from him. And when Peter had come to himself, he said, "Now I know for a certain that the Lord has sent his angel and has delivered me from the hand of Herod and from the expectation of the Jewish people." Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Now, tulaba Petero bamukutte, bamutadde mu kkomera. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Naye ab'ekkanisa baali bategedde ekyama. Era nga bamanyi n'amaanyi gaabwe we gali ne beggalira ne bayingira mu kusaba Mukama waffe Yesu yabaza Luganda bwe bayingira mu kusaba batuuka mu bifo ebya waggulu Haleluya batuuka mu bifo ebya waggulu batandika okukolagana n'amaanyi agali supernatural wakati mu kusaba malayika wa Mukama asindikibwa mu kkomera Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Malaika Mukama atandika okuintervening into the physical affairs, into the physical, I can call it physical matters. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Abiyingiramu eby'omubiri naye nga avudde mu mwoyo. Kubanga bano bali bakumye ekyoto. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Nga batuuse mu kifo kiri eky'obuyinza. Esala gye baali basaba baali basumulula. Bayibuli yogere nega kye munasumula mu nsinga ne mu ggulu kisumuluddwa. Wano tukisumula mu mubiri nga tusaba naye n'eyo gyaffe giba giriko we giri. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. In the place of the Holy of Holies, in the place of authority, and in the place of power. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. So bwe batandika okusaba, eno malayika Mukama atandika okutambula. Yesu yabaza Luganda atandika okutambula malaika Mukama atandika okutambula ajja asisinkana Peter Mukama waffe Yesu yabaza Luganda amusisinkana mu mwoyo newankubadde ekikolwa kyali kya mwoyo newankubadde atenga kya yamusisinkana mu mubiri ababwe njogera bwe nti osobola okukitegeera wonyina okwogenda okukitegeerera kwe kuba nti abasirikale abaali bamukuuma tebategeera kyaliwo n'abaali ku guard post esooka n'eyokubiri tebategeera kyaliwo
mukama fe Yesu yabuze Luganda era bo basigala ku guard posts zaabwe nga balumba kakati gano gemanya agali supernatural abana bakatonda getutambuliramu gemanya getutambuliramu bwe tubeera nga tugolokosa okusaba nti waliwo ebiri impossible mu mubiri naye ate mu mwoyo bibeera possible kubanga bwe tugolokoka okusaba tuba tuyingidde awatukuvu awatukuvu Mukama fe Yesu yabuze Luganda omusajja Petero ava mu komera n'afuluma ebweru w'ekomera Yesu yabuze Luganda Bible yogane gamba nti enzigi zaabeggulirawo yalowooza nti ali mukwolesebwa Yesu yabuze Luganda naye agenda okudda engulu nga tabadde mukwolesebwa ddala nga Katonda akikoledde ddala Yesu yabuze Luganda agenda okutuuka ku kisenge gye baali bakuŋŋaanidde baali tebakuŋŋaanye kunyumya mboozi naye bano baali mu kusaba baali bayingidde mu maanyi ag'ekyama Mukama fe Yesu Luganda bwe tubeera mu maanyi aga ag'ekyama agamaanyi bwe tugeekwatamu y'ensonga lwaki abalogo basobola okutulumba ne batatulaba basobola okutulumba ne batatusanga ng'emibiri gyaffe giri ku nsi naye nga emyoyo gyaffe giddweringira in the presence of God the more we keep ourselves in prayer the more we dwell in the secret place of the Most High this is a realm where no power on the earth can harm us Mukama fe Yesu yabuze Luganda eno ye remu nga tewali maanyi g'emago ag'okunsine kunsine wansi w'ensi we gasobola okutuhamingira kyovola bantu omwana wa Katonda ng'omubi anaakuwangula oba devo ng'anaakuwangula Mukama fe Yesu yabuze Luganda asooka kukunafuya mu kusaba bw'akunafuya mu kusaba then omwoyo gwo ne gubeera nga guli mu mubiri guli w'oli mweno remu y'obunafu Mukama fe Yesu yabuze Luganda awo devo natandika okukubanga bw'ayagadde Yesu yabuze Luganda gana agoya gatulumba ekiro agoya gebakana abantu lwaki agoya gano gebakana abantu nti life yabwe y'okusaba era ntono on top of that life y'ekibi mu bulamu bwabwe eba nene Mukama fe Yesu yabuze Luganda eba nene naye nga tebatugambye nti okuyingira mu kiri ekifo ekyekyama tulina okusooka okwetukuza Psalms 91 kyevudde yogera egamba nti atula mu kifo ekyekyama ekyo yali waggulu ennyo yanaabeeranga wansi w'ekisikirize ky'omuyinza w'ebintu byonna agambye atula mu kifo ekyekyama ekyo yali waggulu ennyo our souls are meant to be in the presence of God Mukama fe Yesu yabuze Luganda are meant to be in the presence of God and this is done through prayer kino kikolebwa okuyita mu kusaba Mukama fe Yesu yabuze Luganda bwe tusaba eneyo gyaffe giyimusibwa into the secret place of the Most High God hallelujah into the place of the holies when we are in this place Mukama fe Yesu yabuze Luganda the protection of God the covering of God is upon us Mukama fe Yesu Luganda tubate tulabika mu maaso ga mulabe tubate tulabika Yesu yabuze Luganda kyovola abaana bakonda bakupangira ebintu bingi ne bakusindikira abantu bangi okukukola obukyamu naye ne batakulaba ne batakusanga Yesu yabuze Luganda waliwo omusumba yali ampaddeyo nga saddaaka mu kkanisa mwennyini nga mbeera Mukama fe Yesu yabuze Luganda naye mizimu nga buli lwe gijja buli lwe basindika ejja okunnumba terinsangawo bagamba taliyo tetumusanzeemu mu kkanisa lwaki bigere tetumusanzeemu mu kkanisa nali nnyina ekifo kye nnali mbuliddemu kubanga nnali musabi kyekyantaasa singa nnafadde abaana ba Katonda naye nnali musabi nga nnoonya Katonda my soul was dwelling in the secret place so I had the covering and the protection of the Almighty Mukama fe Yesu Luganda bino ebyawandiika ebimu byebuziba bya kyama Mukama fe Yesu yabuze Luganda oyo atuula mu kifo ekyekyama ekyo yali waggulu ennyo yanaabeeranga wansi w'ekisikirize ky'omuyinza ebintu byonna tulaba omusajja Yokaana ayogana agamba bwe nnali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama omusajja ono yali ku nsi but his soul was not on this land omwoyo gwe gwali eri Yesu yabuze Luganda omwoyo gwe gwali eri era bye yali alaba byali byeri Mukama fe Yesu yabuze Luganda n'alaba omuyinza w'ebintu byonna ng'atambulira wakati w'empagi omusanvu ez'ekkanisa Mukama fe Yesu yabuze Luganda so omwoyo gwe tegwali ku nsi kuno omwoyo gwe gwali guli mu kifo kiri eky'awatukuvu awatukuvu Mukama fe Yesu yabuze Luganda he entered the tabernacle bwe yali ng'ali eyo n'afuna okwolesebwa
mukama fe Yesu yabaza luganda nafuna okolesebwa nalaba byonna ebyali bigenda mu nsi nawandika ekitabo ekyokolesebwa agenda okudda mu mubiri mukama fe Yesu yabaza luganda haleluya nga amaze oku receiving revelations revelations nga tuzi receiving nga tutya tetusobola ku receiving revelations nga tukyali mu nga tuli mu mubiri guno mukama fe Yesu luganda tumala kufuruma mu mubiri guno ne tubera connected ne mukama okuyita mu sala okuyita mu kusinza katonda mukama fe Yesu bazuluganda okuyita mu kusinza katonda okuyita mu kusaba ebintu bino ebibiri byakyama nnyo abaana ba katonda era zezimu ku nzigi kubyama ebitufulumya mu mubiri ne tusobola okubera nga tusisinkana katonda mukama fe Yesu bazuluganda butulabo omusajja gwe bayita Ezekiel mu Ezekiel ya 37 mukama fe Yesu bazuluganda mukama yamufulumiza mu mwoyo mukama yamufulumiza mu moyo Ezekiel teyasangibwa nga ali mu mbozi teyasangibwa nga ali mu bitagasa yasangibwa nga ali mu moyo aiza yali mu kusaba aiza yali mu kusinza yali mu kulowooza ku kigambo kya Katonda kuba mwe tutandika okulowooza ku kigambo when you begin to meditate upon the word of God omwoyo gogufuruma mu nsene y'omubiri ne gugenda mu nsere y'obuyinza ne gube mukama fe Yesu z'Uganda ne gutukuzibwa oluvannyuma ne guyingizibwa mu maanyi awatukuvu awatukuvu mukama fe Yesu yabaza mu Uganda so okuyita mu kusinza n'okuyita mu kusaba mukama fe Yesu yabaza mu Uganda mulimu amaanyi gaffe abaana ba Katonda ebyo bimu kubituyamba okusobola okuyingira awatukuvu awatukuvu mukama fe Yesu yabaza Luganda n'ebyala bingi ebyama bingi bitujja okulabako mu maaso eyo mukama fe Yesu Luganda lwakuba kadde tube tuyina katono ddala haleluya ebyama bingi bitugenda okubeera nga tulabako mu maaso eyo nga ekyama ky'okusoma Bayibuli mukama fe Yesu yabaza Luganda ekyama ky'okusoma Bayibuli haleluya bw'ogolokoka okusoma ekigambo kya Katonda omwana wa Katonda bw'otandika okusoma ekigambo kya Katonda Bayibuli omwoyo gwo omwoyo gwo guba transferred okuva mu mubiri gwo Yesu yabaza Luganda ne gwanirizibwa mu bifo ebya waggulu kasi otandika okusoma Bayibuli Yesu yabaza Luganda era wakati mu kusoma omwoyo gwo gutandika okulongoosebwa kyovula banti abaana bakanda bw'osoma Bayibuli n'ogisomera mu mwoyo weesanga ng'otandise okwenenya mukama nsaasira etandika okukwata ku bulamu bwo otandika okulira ng'eyogera n'obulamu bwo mukama fe Yesu yabaza Luganda tandika okwogera n'obulamu bwo ova mu Bayibuli nga waliwo by'oli redda okukyusa Yesu yabaza Luganda ova mu Bayibuli nga waliwo byekubikuddemu amaaso ova mu Bayibuli nga agamba luyambalogo nago okutya agamba luyambalogo nago okusoberwa nga mukama maze okugayuza okuva ku bulamu bwo Yesu yabaza Luganda kakati tobera mu mubiri guno gw'obeera Yesu yabaza Luganda oba oyingidde mu byama ebyebuziba oba oyingidde mu kifo kiri ekyekyama ekya Katonda era teri muzibu gusobola kusembera w'oli bw'obeera ng'oli mu kusoma Bayibuli era ng'ogisomera mu mwoyo nga otaddeyo mayindiyo mukama fe Yesu yabaza Luganda teri muzimu teri mulongo there is no power in heaven on the earth and in the world below mukama fe Yesu Luganda that can attack you and prevail against you lwaki kubanga obera mu maanyi era obera mu muliro Yesu yabaza Luganda wakati ng'osoma Bayibuli ebyokulwanyisa bya Katonda bikka ekisa kya Katonda kikka amaanyi ga Katonda gakka obuloko zibuka abaana ba Katonda abakazi n'abasajja abaali revival ku nsi mu biro byabwe bategera butegezi kyama kya kusaba bategera butegezi kyama kya kusinza mukama bategera butegezi kyama kya kusoma kigambo kya Katonda na kwenyika mu kigambo kya Katonda mukama fe Yesu Luganda bategera butegezi their position in the presence of the Holy of Holies bategera butegezi position yabwe mu kifo kya Katonda mu kifo ky'okubeerawo kwa mukama bategera obwakabona bwabwe mukama fe Yesu yabaza Luganda ne bagolokoka okwenenya ne bagolokoka okwetukuza Yesu yabaza Luganda constantly ne bagolokoka okuyingira mu kubeerawo kwa mukama nga begayirira mukama ku lwaggwanga begayirira mukama ku lw'ensi mukama fe Yesu yabaza mu Luganda naye nga guno gwe mulembe abaana ba Katonda lwaki sala zaffe tezikyali z'amaanyi tugenda mu kusoma Bayibuli nga tuli mu kibi tugenda mu kusinza nga tuli mu kibi tuweereza Katonda nga tujjudde empalana mukama fe Yesu yabaza mu Luganda ate ebisinga bitukola tubikola ku lw'ebigendererwa byaffe tubikola ku lw'ebigendererwa byaffe not for God's glory
If you are going to be a high priest of God, mukangonobera kabona wa mukama asanide, or you know kuberanga, your mind is set for the glory of God, not for your own glory. Ngateweno nyeza bibyo mukama fe Yesu bazaluganda na yengo obwongo obutunulide kitibwa kya Katonda, glory of God. Ngatosinza ruwa bibyo na yengo sinza ruwa kitibwa kya Katonda mukama fe Yesu bazaluganda chovula bo mwana wa Katonda bobera ngo ovudde mu kusaba Yesu bazaluganda ate waliwo ekifo kyewe yongera mukama fe Yesu, the more you go deeper, waliwo ekifo kyotuuka mu nga kino si kya kusaba naye nga kino kya kwebaza bwebaza nga owulira mukama ina kyakoze mukama fe Yesu Luganda omwoyo gwo gutandika okurejoicinga for victory newankubadde nga olusi mu mubiri obatonalaba tonatuuka ku buwanguzi obwo. Hallelujah. Oko kusinza kulya no kwebaza mukama webali mukama ngova mukushaba no ulilanga omwebaza no ulilanga waliwo ngo omugago okwebaza oguva munda mugwe Yesu Luganda kabonera katogeza nti iyo the mission has been accomplished in the mighty name of Jesus. So mukama bampero mukisa muli nyeri ya Yesu mwana kutinomulamu.